nga waniridde enzigi koze enfudde ate bubadde ese byaki obulwadde se oba obukuluma naye nga mubiri buli atolumwa nnyo yenjawulo weeri mu linnya lya Yesu weeri weeri njewulo sajja nomulaba nakwata nomugona yatambula ekitaaliwo kati amanyi okwata emigo gye n'afuluma wabweru n'atuula ebyokuseesa n'okuvaeko naye nga waawo omuntebe w'omutadde tajja kuvaawo tajja kuvaawo walinda paka lonomukwatako aveewo nebbugumu nerimukwata n'ayagala okunaabako nga naagagenda mu kiyiga okunaaba tagalina naye kati owulira ebbugumu ayitawo buyisi ng'agenda kwenaabirako oligira tuntye mmaze okunaaba nyawompa engoye zenyama lugati yali bwogandi omala wiiki tomunaaziza era gyamala nga tanaabye obulumi bwoba bulumi banaye tebubadde bususe